Njagala okulamusaako gwonna awuliriza n'enkwebaza emirimu gy'okwasaganyaako engalo erudda eyo. Naffe gye tuli eno tukwasaganya emirimu gya bakama baffe gye baatukwasa. Kakati ndi eno e Katuugo. Eno Katuugo nando okulaga ku miti gyaffe ebito ebifaanana. Ndi eno Katuugo, ebibuuzo ogiraba ebito ebifaanana ebisayidi eno. Akakuba keesibyemukko naye essubi tulirina nti egyakwata gyo gikyagenda bulungi mu maaso. Ezo giraba egyo subi eno Katuugo. Ekifo kino nkulengezeeko eyo kuba ekito kifaanana bwe njogerera. Omuddo gwonna gumaze okuvaamu sayidi eno. Tugenda kuguggyamu gwonna naawe olaba awo emiti weegiri wonna omuddo tugenda kuguggyamu ate tulabike nti emiti gyaffe gyeyagala bulungi. Ya tuzze olaba njagala okkuba ku kifaananyi ekiri eno e Katuugo gy'emiti gyaffe gye twateekamu. Mulimu gye tugenda okuzzaamu gyavuzeemu era gyo gimaze okutuuka ku sayiti enjegerera tugenda kuva tugizzaamu. So ekiti bwe kiri sayidi y'eno e Katuugo njagadde okulagako ekifaananyi nawoza okirabye. Sayidi wano tulimu okulima kati bwe tutuuse ngaate gyaffe gyetusimbye. Ekifo kino kigendera ddala mpaka eri waggulu nga bwe nabagamba okusooka era bwe kituufu tukitambuza mpaka wetunaamulako omwaka guno nga tuli wano nga tetuvaawo. So eriyo yenna ayagala okwogerako naffe biyinza okuba ku ssimu yaffe 0772 97 683 naawe netukuba ku magezi oba netukukolerako omulimu gwo oba 0753 97 683 era tujja kuba nga tukwasaganya bulungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bwe kityo bwe kirabise sayidi y'eno e Katuugo.